Oluguudo luno lugatta emiruka esatu okuli Kisimu, Wamala ne Kawanda nga lusangibwa mu divisioni y'e Nabweru mu disitulikiti y'e Wakiso. Oluguudo luno lwatandikibwawo ku nkola eya bulungi bwansi ng'abatuuze be beekolamu omulimu guno okuluteekawo. Okusinziira ku batuuze bali basanga okusoomoozebwa okutambula engendo nga beetooloola okuva e Nabweru okudda e Kawanda nga kw'otadde n'abaana okugenda ku ssomero. Alengeranga bulengeza eri Wamala. Tusobola nakugamba nti tuyita wano ate ekikulu eno enkulaakulana amasomero gali eno amalwaliro. Kati nga Buganda ekuza olunaku lwa bulungi bwansi, oluguudo luno abatuuze balukwasizza abaami ba Kabaka. Bulungi bwansi owaffe okwawukanako n'abantu abalala tumukola tuva eri, bwe tutuuka ku lunaku luno olwaleero ne tujaguza bujaguza Buganda kuyafunira obwetwaze. Abaami basiimye ekikolwa kino ekikoleddwa ne bategeeza nti y'engeri yokka esobola okubbulula Buganda. Enguudo z'olaba zonna kalubeere luli olunene lwe tuyitamu lwatandikibwa na bulungi bwansi. Oluguudo lwonna bwe lujja ne lutandikibwa n'abataka n'abatuuze ne bakola bulungi bwansi, gavumenti eyanguyirwa mangu nnyo okkola ki? Oddutwala era oddulaba. Eno nnungi nnyo era n'awalala mukole bwe mutyo okusobola okutuusa obuweereza awamu n'entambula eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Babakulembeze bongedde okukubiriza abantu okwettanira enkola ya bulungi bwansi baleme kulinda nga gavumenti. Bulungi bwansi ge maanyi, bulungi bwansi buli wamu kwe tuba tuteeka, atandika naawe waka mu buyonjo, mu kuzimba, mu kusomesa omwana, oye bulungi bwansi. Basiimye abatuuze abasitukiddemu okwekwatiramu okukola oluguudo luno. Tubadde baleetayo kasente ke basobola okuyamba ku bantu abadde bakola lino ekkubo n'emikono gyabwe okulaba nga libuka. So ndowooza nti wadde gavumenti ya wakati ebetunyigiriza nga tetufuna bulungi ssente nga tuyitamu bulungi wansi ate waliwo amakubo ge tusobola okuteekawo ne gayamba abantu baffe. Ave Wamala oba ave Nansana ng'agenda Matugga newali nsonga ki oyita mu jjamu eri oyita buyisi wano n'otuuka eri. N'olwekyo twala okwebaza Ssaabasajja yalengerera ewala n'atuwa olunaku luno okuba olunaku lwa bulungi bwansi. Obwakabaka bwa Buganda okuva edda n'edda bwayimirirangawo ku nkola ya bulungi bwansi, abatuuze nga basitukiramu okulaba nga balongoosa ebitundu byabwe ekyabayambanga okwekulaakulanya mu ngeri ez'enjawulo. Teddy Nakaliga, Agafeyo ku Spark TV.